so excited, it's already weekend. So different. Girl, the wine so Newton Buteraba, house of both. Two goose. Guitar band to tagging around to Vajiba Some. Paula Chirabo, Paula Chirabo. Oli Naziwa. Guitar band to Vajib Some. Girl, you are so different. My wine so different. Lero bwe nkusomesa nota gagawala. Chite. Lero ye lesson ya lesson. Mozi lesson. Eya saba lesson. Martin Juko, sange sokulaba. Newton Buteraba, house of wealth. Laba chetugendo kusoma. House of wealth presents leverage. Leverage. Aha. Ah. Woo. Aha. Yitabantu to Jeff Somme. Girl, wine so different. Girl, wine so different. Akakofi a sika how. Mujia kuwa mumanyarwachi na yamba denko fila lero. Tukadamu. Baliwa, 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 baliwa. Mata inatu amarese Newton Buteraba, house of oak. Tugenda kusoma ku leverage. I'm so excited because already weekend. Never pretend. Can't your friends and your friends can be free friends? That's the sky. Girl, wine so different. Girl, wine so different. Laba vye tugendo kusoma bana. House of Oath presents leverage. Leverage. Aha. Wine so different. Girl, aha. One church of killer. Aha. Do you think, baby? Ani goi se hafi sozi. Ani goi se hafi sozi. Muzei creative ani goi se. Rachi temu wakala bantuba mwekugaga wala. Rachi temu bai se. Call me back. Don't wait that. Di Patrick Dugu ani goi se. Aha. Oino bo msanyukuanga mkama asazewo ose omundi ogokulala. Newton Buteraba, house of wealth. Tugenda kwa tusoma leverage. Nakugamba bobo kole chintu ngato chinyumirwa. Oba olinyumirwa digwe. Happy teacher, happy students. Oyoba mwita Martha Sally. Atego wakanotia. Bule Judson, alimumfo. Hey, Grace Proud ya gamba, let's go. Ba. Ani goise Hudson Kaiwa John Nansan Sokulaba. Tugenda kusoma ku leverage. Tunatera okutandika. Tunatera okutandika.
Muisani, Stephen Tatawafe, Hamza Spencer. Njagala kula bango taipinze muli nyali ya muntu. Martha Sali, taipinga muli nyali ya muntu waje. Hafiso za gamba ise naka tenu. Anigo ise tugenda kusoma leverage. House of Oath presents leverage. Leverage yesonga racha abantu bafugagawo. Racha abantu batugagawalako. Namala Chris agamba, you are so happy. Did you win something? I'm always winning, my dear friend. I'm always winning something. Hamza, oise Karim Mubarak. Nazua ise Absalom. Njagala tubaite baje basome. Ekimu kubinfude so excited, it's because leverage. Tebali jiba somesa mu university, nebo bero ina MBA. Tebaja kusomesa leverage. Neengo chimanyi bulungi nti House of Wealth, egenda jukusomesa ogagawale. Njagala lero yige wacha basajja bazimbe ebizimbe. Wacha basajja bewola sente, neziba kolera. Wacha gubiroze ula tezikolera. Rita Ntonga agamba atuse, Nakanja Koposa agamba atuse, Mpaji M. Mike agamba atuse. Aha. Boom, bang. And call me back, call me back. Temuba ise. Martin Juko, nange nkwagala nyo mganda wanga agamba Martin Juko, I love you so much. Baba, Sydney Simpson, Charlie Mpa. Agamba music, music, can't work without play. Max Jack and our boy. True, true that. Tetuaga no kusome misome jita tunyumira. Tutsoma bitunyumira. Aha. Sally Vidic, live in Ginger. Obategezeza. Lava juice. Lava juice, Gwendiko. Tuwa mbibuli wa muli wima Deo Kam. Zendi wane Korea. Oyo kabogo M.A. Emmanuel. Newton Buteraba. Mukama tukweba zo robula. Mutu kweba zo tuwa. Another lease of life. Tetuandi badewa no senga te wasala omu Jeremiah 1:5 ogamanti watumanyanga tetunaba na kuingira mbuto za ba mama bafe no tulonda no tusebali okufuka ba prophets nkweba zo raba ntubona abasobodde okubaawo olwaleero nga tugenda kusoma nkweba zo raba ntwabagala House of Wealth raba ntwabagala okumanya raba ntwabalemedde mu kuyiga raba ntwabashayiranga videos zaffe raba ntwabajja one House of Wealth, never sasula sente, never soma. Kansubire nti ofunye kitabo, kansubire nti ofunye peni. Tutere de bulungi. Hamzo ise jita, Peter, Peter T, Peter, I got... Nakanja ko prosa gamba, I'm the best teacher ever. Ngecho chirunji nyo prosi. Remy Kasozi. Tutanikidewa. Leverage katuchi defining. Ulida dictionary definition. Omanye dictionary gena nebi wandika. Then boy malo bi wandika. Nafene tudamu netubako vya tusomesa. Nesi chuo. Oba munda lulu njikuwanga light. Nda nchabu na abona nenzi kizeno. Na hii kemufayo nti. Okay. Kansubide nti umisana webu mkuba mu. Okay. Leverage. Uli ya dictionary definition. Dictionary garment. The exertion of a force by means of a lever. The exertion of a force by means of a lever. Nti okwata amani no akoganyiga. Amani ne gaita mu lever. Lever che chintunga chiri rigid. Ngabu olaba kati eno opener eno lever. Opener lever. Bokwata opener. Bokwata opena nojiteka kuchupa mtu byo natwabirese sinti mbakubira kalango okitegede najirese tuyige eno ye liver
mwemuvu ekigambo leverage. Njaga tutunuleko ku lubaawo nina kye njaga okulaga. Ekigambo leverage okiraba nti nno kirimu. Okiraba nti nno ekigambo leverage kivaamu lever. Lever. Eno yebeera lever. Ekintu nga kiri rigid, ekitiyo, magalo, opener. Yebeera lever. Eno ye chupa. Njagala mulabe okugaggawala bwe kuli mweno lesson. Senga ngezaako okusumulula chocolate eno jijjako n'engalo. Tekikola makulu. Ngezaako jijjako ezisala busazi. Naye bwe nfuna liver n'engisaako. Ondaba bulungi. Bwe nfuna liver n'engisaako. Nteekamu amaanyi matono. Okawulidde. Nga chokolo yabivudde mudda. Kampulire. Awaani atakitegedde. Echokolo okujijja kuchupa ngokoze sa ngalo luba lutalo na yechokolo bwegeza nebeera kuchupa nokwata opener nojisa kuchokolo oteka mwamanyi matono ngekoze ngetadde okalabye. Yawe wava definition ya gagawaza. Nti leverage is the action in which you can get more than with less. Hey, tokategede. Vakweli definition ya sose wajulide nagambe exertion of a force by means of a lever. You get a lever, you put on, you exert a force. Kati force yeriyenu wansi. Force jenteka wano, nege na nesumula. Na yama sadi ya wagaga bao, wavao, bone bachi tunulida bati. Nti leverage is the action in which you can get more by doing less. You get more by doing less. Oteka mwa amanyi matono, ngagali ku opener, you opener. Neba kuweero bakuchokolo nejibandula nejiseri. Okategede. Kati njagala olabe bobo oli mukusumula screwdriver, you're using a lever. Okoyisa echo kibaita leverage. Yo screwdriver yemanye bwegwa munati musukuru. Yo ejikwamu nekozesa obwakabi bwayo okugwa mu njola nenyola gwe wanonyola mu katono tatatatata nesumulula. Bobo sumulula nati. Noleta bituli bingi oba noleta magalo pliers busumula bwoti yo yemanyi eri magalo bwekwata negwa noteka mu amaanyi matono chi nesumulula kakano mu business ekyo kyeki kyasinze okugaggawaza abantu leverage kyeki kyasinze abantu nchikulage kankulage forms of leverage. Forms of leverage ziri nya. Number one. Tugenda kulubao. Tewera bila. House of wealth fetu somesa. Forms of leverage. Number 1. Number 2. Number 4. Chitabuza.
njaga kulaba ali nange mu kibiina. Forms of leverage muzirabye. Zizo, forms of leverage. Number one, OPT. Number two, OPM. Number three, OPK. Number four, systems. Njagala kumanya kitegedde ekyo. Njagala kumanya bitegedde sibalaba mu kibiina. OPT, other people's time. OPM, other people's money. OPK, other people's knowledge. Hey, university bino tebisomesa. University ebyo tebisomesa bakulimba. Njagala ngambe mbuka yingide ntandeko binyonyola. Other people's time, other people's money, other people's knowledge. Ebyo byebintu ebina ebikyasinze okugaggawaza abantu mu nsi. In fact, leverage is not about making wealth. Is about freedom. Chovala nawadde ntandika neetereddeko nkofiira kukulaga nti njagala beera nga nkyali muvubuka muto neetereddeko mbeera masape gange. Okula n'okaddiwa naye ng'okyali muvubuka nga teri akutawaanyanga. Ye theme lwaki natandise nga nyambadde nkofiira. Nti customer mastering ebintu ebyo bina. Other people's time, other people's money, other people's knowledge, systems. OPT, OPM, OPK, systems, kastono biyiga. Nebweba nakula. Obado chumaiti, nebweba haba kuloze. Nebweba haba kuloga. Tebasobola kulemesa. Nebweba tewasoma. Nebweba wakoma mopitu. Nenga you master how to use other people's time, other people's money, other people's knowledge. Other people's systems. Jukira definition je gambi nti leverage is the action in which you can get more with less. Nekozesa opener. Nekulaga nti ubera ne opener. Yo nekuyambo kubikula chokoleyo. Nga guwano utade mwa amanyi matono. Kubanga bolete engalozo zijeko chokolo. Uinu kusamu amanyi manje. Inza nukukula mulu wala. So chovode ebali. Nekozesa other people's energy. Eno opening inache baita mechanical advantage. Ndiyo, okozesa obugumu bwayo. Gwe wano noteka mu katono, yo nebambula. Okitegeera? Lwaki abantu bwe bakozesa ebintu byabalala bagaggawala nnyo. Yo why, ekyo twakijja kwani? Ekyo twakijja ku Mukama Katonda. Kati njaga kuwa vya kuhiga.
njagala tutunulire ebintu ebyo. Njagala otunulire ebintu ebyo. Katonda olwamala okutonda Garden of Eden, n'agamba Adamu nti gw'ogenda okugibeeramu. Okiwulidde mbu Katonda yakozesa other people's time. Okawulidde? Bwe tugenda mu Genesis 3:10. Genesis 3:10. God sends Moses to Egypt. But we can with Jonah 1:2. God sends Jonah to Nineveh. But we can with John 3:17. God sends Jesus to the world. Katonda wano kyali mu kukola. O P T. Atategedde ng'obuuza. Other people's time. Katonda chali mukola. Katonda mubwaka bibwe. Yali asobola okwebasa abantu bonna abali mu Egypt. N'abeba sotulo. Bwamalo beba sotulo. N'agamba Abayisirayiri mugende mu nsi nsuubize. Ekyo Katonda yali akisobola. Naye Katonda is a master leverager. He uses other people's time. N'anyigirako Moses. Mu Genesis 3:10 namugamba gwo genda obajeyo. Okategeera? God works through people. He uses other people's time. Kakano njagala okitegeere. Ky'ova olaba bw'obeera ng'oli employee, bosi wo agaggawala okusinga, ku lwaki akozesa OPT? Tokitegedde? Bosi wo akozesa OPT, akwata mwe n'abakozi n'atwala obudde bwammwe. Sokolabe senga tubeera ne kampani ng'erina abakozi 12. Abakozi 12 fenna ne tujja okuva ku saawa 2 mpaka saawa 10. Waliwo saawa 3, waliwo 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. So, 9 times 12 equals 18. 100 hours a day. So, the boss gets 108 hours a day. OPT. My goodness. Okitegedde? Okitegedde kyegamba? Mukama wo bw'ajja n'atandikawo kampuni n'aleeta abakozi 12.
12 employees nga tukola okuva ku sawa 2 paka sawa 10 nemu tubera tumuwe sawa 9 chokeche unyisa nti emirimu bwe tujimala tudaye kanga tijiwedde ne tubera nga tuine ekirowoozo kye tuina okusolvinga ekyokumulimu olio mukubira no mukubira nga yaze yoyi waka nga akyali ku typing pa tanda maliriza obudde bwe omulimu gwabutwala okitegeera. So bosa abera yatute other people's time kati ye musawe mu wadde fetugambe they has 24 hours. Yomugaga aina 108 hours zirabe kulubao 108 hours 108 hours a day. The boss gets 108 hours a day. Other people's time. Kati ulira lwaki abantu ababeera ne business bagaggawala nnyo. Abantu bano baleese. Abantu bosi baleese 12. Kuliko accountants. Kuliko aba IT. Kuliko aba procurement. Kuliko security. Kuliko HR. Kuliko sales and marketing. Kuliko operations. Katiba accountant, oyinza kusanga kubana aba 12, oyinza kusanga kuliko accountant yom, kuliko IT yom, kuliko procurement yom, kuliko security yom, kuliko HR yom, kuliko banani. Kuliko ba sales and kuliko operations om. So om babili basatu bana batano mukaga. Kuliko ba sales and marketing. Kuliko ba sales and marketing tugambe batano. Kuliko tuteke wane omulala. Retail receptionist. Om. So om babili. Omubabili basatu bana batano mukaga musanvu 12 kati buli omu amutwalako akozesa OPT naatekako ne OPK. My goodness laba lwacha tubegayiridde nnyo okugenda mu business naye mwagaana. Okole emirimu, it's a good thing. To be employed, it's a good thing. Fena tetuina calling ya kubeera nga tuliba entrepreneur. Okitegeera. Nebo bato sobola kukozesa OPT, OPK, OPM. Akazanyo kagenda kubonyabonya. Okitegeera kyegamba. Oli okutandikawo business, atwala obudde bwaffe, ate n'atwala n'amagezi gaffe. Chovula bachibira chirunji okube mu business okuemployinga abantu nga balina amagezi nga basomye nga bagezi nga basomye okitegeera mukube ekyokulabirako ekirala banks koma okumpeo. This is other people's time, other people's knowledge. Okitegeera. Ng'oyagala okitegeera obulungi ka nkikubira wano bwe nti. Bw'obeera employee
Toina, can you have OPT, other people's time? No. Other people's money? No. Other people's knowledge? No. Other people's systems? No. No leverage. Bobera ngoli self-employed. Oyinzo kubera other people's time? No. Kwa bwembera ngandi self-employed ngandi lawyer. Mbera nino kubera nga nkola omusango nze ngukola ko buli kimu nze nkikola ko. So I can't mbanze nkola bufile buli kimu ndi self-employed nze ntudde mu duka lyange. Other people's time okujako ngandeseyo omuntu anyambe ko naye usually other people's time wano katono. Other people's money? Yes, I can borrow or kutandika we duka lyange. So nyinza okubeera na other people's money. Other people's knowledge? Yes, naye kayinza oba akatono. Ne other people's time? Yes, naye kayinza oba akatono. So, systems nakukabeera katono. So, wano nina. Njagala network ebadde yagala tukwatako naye mbadde ndi mugezaako kubannyonnyola. Nkulase emirundi ffenna gye tufunamu ssente. Employee, business, self-employee, investor. Nenkulaga nti bw'obeera employee, can you use other people's time? No. Bakozesa time yo. Can you use other people's money? No. Bakozesa zizo. Already bakuteka, already sente ziri mukukola. Sigwe nyini mulimu. Can you use other people's knowledge? Era sigwe chidi. You are an employee, you can't even use your system gweziba tisigwe gwezireetera sent. Bwogera noga akotandika okwekozesa ogudde we duka ali obuliro oyo tudde mu law firm yo. Can you use other people's time? To a little extent, mpozi ng'oyina clerk. Can you use other people's money? Yes, you can bring a partner on board. Can you use other people's knowledge? Agwe self-employer, amagezi gali mu mutwe gwo. Can you use already established systems to gain? No. Chovola ba ku self-employee, waliwo little leverage. Chokabo obe yangu ulimu business, you can use other people's time, other people's money, other people's knowledge. System we already established, tojikozesa. System jetugambe we already established, tugamba katinga bono laba franchise. Katinga bono laba KFC. Bojano teka sente mu KFC. Boteka sente mu KFC. Ebintu byonna bisanga byatambula dda. Ebintu bobisanga nga byatambula dda. Already ba branding dda. Already bayina ebirungo. Already bayina systems as accounting. Kati abagagga bakozesa nnyo ba investor bagula nnyo franchises. Kanso Kemba buze, is the video on? Are we on? Ndabanga abantu aba complaining ku network. Network nange badde nsobedde, but I mean, are we on? So we are on, right?
Are we on? Kale, so mbade mbagamba. Leverage kwe kukozesa okozesa kitono nofuna kingi. Okukozesa ekitono nofuna kingi okola otya? Okozesa byabalala. Okategedde? Okozesa byabalala. Obudde bwabwe. Time is the most valuable resource. Kwanga esawa kasita zigeza nezonone katoyinza zizaawo. Chokate sente bwezonone kosobola zizaawo. Naye obudde tosobola. Kati omuntu okitegera kigamba. Omusajja ono kyayogedde ku mbaawo teddi kyewuunyisa. But anyway, kansuubire nti tuli wamu. So mbadde njagala babuulira ku tukozesa tutya njagabawa ku life examples. Njagabawa ku life example ya using other people's money. Using other people's money. If you're going to use other people, kantandikena using other people's time. Obadde okimanyi nti bw'obeeranga oli waka. Example, life example. When you hire a maid, you're using other people's time. Njagala mwemwe n'abakyala abali wano munjulire. Ombulire senga walina omwana omute waka nga gw'omulabirira. Wandibadde ogenda ku mulimu. Ndozola abwe kibeera kimenya. Naye bw'oteekawo maid n'okozesa obudde bwe alabirira omwana ate weekanga okoze kinene. OPM. Obadde okimanyi nti we deposit money in the bank. Bank chekola. Bank gives loans to people. This is a masterclass of using other people's money. We deposit money in the bank. Bank gives loans to people. Abatandika bank abo sente zaabwe sizze bakozesa. Bakozesa deposits. Bwe tuzidepositinga, bo nga baziwa abantu. Kati, people pay interest on the loans. Wakawulide. We deposit, bank give loans, people pay interest on the loans. Okaulabi using other people's money. Fesente za fetuzi kuata ni tuzi samu bank. Bank nezi kuata. Nezi waba antumu loans. Fene tusasula interest. Chokate banke inakalala kekola. Deposit sizino. Ezituwa nezi gula bank buys treasury bills from Central Bank.
E-G-B-O-U. Okalabye chovola ba musi teriyo chintu chisinga banka cent. Banka ye master leverager. Teriyo tosobola. Teriyo business munse inza singa banka cent. Era business esinga business esinga cent nobunene munsi ziri banka nya. Business esinga obunene munsi ziri bankers atezo na ziri China. Gendo ukebele. Business zebaita zisaba business. Olaba yo leta C. Eyaba China ye zimbe ngudo. Ezo banka nene. Zezisinga sente munsi. Teria tezina kwe zimanyi. Ziri nya. Bank ye master leverager. Ochitegira. He uses other people's money. Katugeze kwa kuchilaba in real detail. Bwenali mubili munana na approaching aba partner, my uncle ne my dad. Kampwe chokula bilako. My dad yampayo bukadenga chukumu atano. Nemugama ntukukade chukumu atano. Nsogolo kumuwayo amagoba ga 3% per month. Okalabi 3% per month to dad. Nenzi kwata 3% nga mpola 10-15%. Chitegeza ntisenga nali nkoze yo munyama nenkwasa 150 times 10% mbera nsobola okukola million 15. Million 15 nesija nesija kesise 3% minus 4.5 nembera nasiga zako million 15 per month. Wachitegede. Wachitegede chali yao. Million chukumu watano tezali zange. Wachitegede chegamba. Million chukumu watano tezali zange. Zali za mzei. Netu wakiliziganya na ye. Nabiranga ina percentage jaino okufuna ko yenga shareholder. Nembiranga nzanya ne milioni ezo. Ochitegera chenkugamba. Nga ka balance akasigala ko nkatwala ne ina atwala akake. Eroja laba leverage creating nga chebaita win-win situation. Muzeya afunamu nange nkutukenu ne nfunamu. That's what leverage does. That is what leverage does. Katinjaga kulaga. That is using other people's money. The way you can use other people's money. Kankulage you the way you can use other people's money. You can borrow from a friend 3 million.
nogena nogula treza amaji nga buli tro jigula mutwalo so nogula trebisatu zino 3 million hizo kwa wazi wa mugambi ya kugaya nito jamu teramu ama goba tugambega 5% per month unayagala akwa 3 million unayagala 5% per month 5% per month jemitwalo 15 so twewola treza amaje 13 tubera ne treza amaje 13 ne tuzitunda ku mutwalo gumu mwe 12 ne tukola milioni 3 mwa mitwalo mukaga bwe tukwata 3 mukaga kati tulina okufuba okulaba nti kino tukikola buli ddi tuyinza okuba tukikola every 2 weeks tunoonya akatale ne tutunda trebisatu every 2 weeks so in a month tubeera tutunze 3.6 emirundi ebiri in a month tubeera tukoze gana amagoba gana agazze gana emirundi ebiri netufuna 1.2 million netujja netumutoolerako 1.2 million minus 150k netujja netufuna 105 this is obero fuse master leverager in using other people's money sigwo ino kubera ne cent abantu bo cent bazikola abantu bo cent bazikola da how do you use their money buli runo lindo koze cent ezizo ojja kutambula nayo ojja kutambula kasoro buli lwono obeera ng'osobola okukozesa resources z'abalala Jonathan Elungat agamba I hate months I'm even confused what could be the problem what I'm saying is we borrowed 3 million ako kale kanka kudire msagala saga let me repeat that for you tuliku example of using OPM other people's money so we have a friend we borrow 3 million. The friend puts terms, jagala 5% per month. BK William. Malik ngenda kudamu. BK William Aga, using other people, does it include loans? Using other people's money? Yes, it includes loans. Malik Agamba. But the interest rates from the banks are too high, and from what circles of people can you get the money? Because there is a lot of distrust. So you get a friend, we borrow 3 million shillings.
terms nga zigamba borrow at 5% per month. Yayagala mu 5% per month. So 5% 5% is 5 over 100 per month of 3 million. Okalabi. So 5 times 3, 15. Ne 0 MB satunya. 1, 2, 3, 4. So, our friend wants 150 per month. Ako kategede. Ayagala 5% ngomusasude. Kati gwe chobero ino kola. Actually wano kanchi iseo. The reason ya abantu bali mesebwa okoze salons. It is because. Bwebaba bali mkwe wola. Teba soka kubala. Obaba ina leverage. Leverage yetia. Leverage kwe kubela anti wano okoze sa sente z'omuntu omulala. Amagoba gwe gogenda okufuna gaino okusinga amagoba gw'oli ayagala ssente. Okitegeera. Leverage oyina okunoonya n'obala nti gwe ssente z'ogenda okufuna ekintu ekizivaamu kisinga ssente z'ogenda okwewola. Kanziremu nkikulage. Twagala kwewola. So, twagala kwewola milioni satu. Tusoka ne tuwebuza milioni satu zino tuchiteke muchi. Ne tugamba option one. Option one, eggs. Ndeta vulesa example, it could be anything, tugenda bige zaako. Ne tuwebuza we buy a tray at mutwalo. Sell tray at gumu B. Should we sell? Chitegezanti. Gross profit equals gumu B minus mutual equals gumu B. Bwekubeeranga ku gross profit chechino. Now, what is the transport? Transport ya tray? Njagala tegedde paka wa angambe mbu tegedde kuba kati njaga kulaga leverage weri. Njagala ategedde paka ku net profit jemba ze ku tray amajambulire. Tugenda bala oba tu njagala tubale nge tugenda bala oba tuina leverage. Tugenda bala oba tuina leverage. Twagala kwewola milioni 3. Njaga ombulire nti tulifena mbuza tulifena. Twagala kwewola milioni 3. Na ye uli atuwadde terms atugambye nti ayagala ayagala 5% per month. 5% ya milioni 3 je mitwalo 15 ne tugamba business esoka je twaga okusamu sente maji we buy a tray ku mutwalo sell a tray ku gumu 2 gross profit 12 transport 5 kitegeza net profit singi 15 njagalo ngambe nti tulifena ne yongere maso.
Are we together? Tuli wamu, tuli fena. Njagala tulaba oba tulina. Njagala kulaga oba tulina. Tugenda bala, njagala kulaga oba tulina leverage. Sibalaba. Tuli fena. Katulabe oba tuina leverage. So, tukwata net profit. Eya siringi 15 ne tujigabanyamu mutwalo gwe tutaddemu. Ne tufuna Ozee wezifude, tufunye 15 over 100, which is 15%. So, gweba net profit yafe, edi 15%, it means we can borrow from any lender below 15%. Okalabye, it means we can borrow from any lender below 15% because we have leverage. Leverage. Chetuagalo kula chivamu 15% kubuli tre eyo mutwalo. Tujifunako lukumi mbitano. Ye 15%. Katibweba tuwa 3 million at 5% per month. Tusobolo lumba. Kuwanga fe 3 million tujamu 15% per maybe 2 weeks or a month. Njagala okimanye nti eyo yokka y'engeri abagagga gye beewolamu. Bw'oba tosobola kubala leverage nga tonnagenda mu banka, togezanga n'ogenda mu banka. Okalaye bwe bakabala. Buli tray tujifunako singi 15. Batuwa wali tray omutwalo tujifunako singi 15 nga ye net profit. Kitegeza net profit ya fe tambuliramo 15%. It means we can borrow from any lender who is below 15% because we have leverage. So 3 million at 5% per month. Ne 3 million. Ochitegeza. Banana, simanyoba mchitegede. Business inga tonaba kujii ingiramu osoka kubala nola bobo ina leverage. Leverage, kwe kuwela ante ugenda kwa kusamu chitono. Tumanya tutianti utademu chitono, sente sizizo. Sente zabali. Ugenda kusamu chitono, chokofu nechinji. Agendo kuwa mkadobu satuagala 5% per month. Gwe kyogenda okusaamu ofuna 15% per month. Okitegeera, ky'ova olaba awo osobola ogamba obukadde obusatu bumpe kubanga ky'oyagala okusaamu kibeera olwedde kikulaze nti kiyina leverage.
ako kategede. Kayemba Dominic, leverage see a net profit. Leverage ye difference. So, lender wants 5% per month. Our business brings 15% per month. Our leverage is 15% minus 10%, minus 5%. Walwa badaga mbambu. Walwa badaga mbanti no. Is our leverage profit? Net profit? No. Wewe bachikola. Lender ayagala 5% per month. Our business brings 15% per month. It means we have leverage of 10%. Temugezanga. Aha. Lusiba Moses abuziza. Atakula math chitegeza antisinza kubala business. That is when. Lusiba Ronald abuziza. Atakula math chitegeza sobala kubala. That is when you leverage by using other people's knowledge. You bring in experts. Other people's knowledge, you bring in experts. Chovula ba businesses or na ngatezina ba accountant zigwa. Timo Banks Roberts over the Michibi nanyo. Leverage is the difference between che tugendo kufunamu ne che tuzayo kuloni nga tumazo mkwaga denyo. Other people's knowledge, you bring in experts. You bring in experts. So, muli wano na ina bagamba anti House of Wealth tuagula o department jibaita Wealth Acquisition. Wealth Acquisition Department. Ngatu ya ambo mtu Rich Bills with again Newton Kwagala Nyotata. You a small man with a brain. Oh, togeza de wenye nyaka zo kenzi juzeo. Olaba nzi juzao. Soda usually kuemba ndi wakunywa soda antero mui wa muamazi. Following you, but I wish you use the real interest by banks in Uganda and explain the same agriculture business basing on the current bank charges. Dennis Lukanga, I would love to think you're being selfish.
kwega goyagala tusomesenga na tusomesa topic yo nga tusomesa example yo ngabo jagala. You can always relate. I use the simplest of examples such that you can always relate. Changu nyobogena newe ula mbank. Banks have different interest rates. Sentinel Bank inzo kubeli ku 25. Stanbic Bank ediku 17.5. Zino microfinance ziliku 30. But really, if I went to a particular bank, nengu esa real estate, it will be complex. Kubanga nageza ko wano kusomesa abantu cash flow. Nageza ko kusomesa wana abantu cash flow na indeta cash flow zitowa. Abantu neba kuwasa kamunguluze. So I tend to use the simplest of examples. Mbade nja wabaga mbaku other people's knowledge. House of Wealth, tuwa gula o department jibaita Mark Very agama, it looks like beer. Mne sinywa beer, sinywa mwenge. But when I drink soda, nteka mwa amazi. Nino kumiwa mwa amazi to save my kidney from a lot of work. So, mbade gama anti House of Wealth, tuwa gula o department, jibaita Wealth Acquisition. Tu yambo mtu okumugulira ettaka. Otumugulira ettaka ne tuyamba omuntu okulissa mu mannya ge. Otumala okulissa mu mannya ge otusobola okuyamba okuzimbirako rentals oba ekintu kyonna ky'oyagadde okuzimbako. Ne njagala olabe value chain, njagala olabe House of Wealth bw'ekozesa OPK, other people's knowledge. Kankikulage bwe tukikola. So, tuyina department. Tuna department jibaita Wealth Acquisition Department. Ekole ebintu bibiri. Acquisition of land for people. Two, construction for people. We talk about wano. Busisi MJ agamba, banka za Uganda bonna babbi bakuwola olemererwe okusasula ebintu byo babibowe. Munange banka si kazo kenka isewo wano. Banka si we buzibu. Abantu fe buzibu. Fe tugenda ne twewola nga tetumaze kubaloba tuina leverage. Ne tukwata sente za fe. Ne tuzitwale China. Ne tuleta ebintu. Tugenda okumala okusasula omusolo transport bakozi rent. Nga tetu China leverage. Nga tetusobola sasula bank. Nga tebambi yo bank. Eino kusasula abantu kubajukira bank eri mukozesa other people's money. Other people's money. Banka sagala mulowoze nti banka ambi, banka simbi. Banka eri mukozesa other people's money. Sengo ogenda ku ATM yo noteeka mu kadi ng'okimanyo inayo milioni emu, banka ne kugamba nti no waliyo emitwala 5. Ha! Oyinza okulwana. Jonathan Elunga tagamba, I'm only picking part of English and I may mismatch cause of Ogenda language. I emphasize you mix and keep translating, please. Jonathan, come to House of Wealth. Come House of Wealth, book an appointment. Plot 23 Kanjocha. Pay 30,000 for an hour. I'll speak English, I'll speak German, I'll speak Arabic, I'll speak French, I'll speak Luganda, any language you want. So, Henry Tata Kauvin, ingile chivina.
So mbadde nkugamba nti banka teyina buzibu. In fact, banka yeyisa bulungi nnyo kuba banka kwekuwa ku 30% omwaka. Kitegeeza nti every month it's 2.5% interest. Oyina okubala ebintu byo bibiri. Cash flow, leverage, olaba oba oyitawo buli mwezi. So mbadde nja kugamba nti House of Wealth, mweyo Wealth Acquisition Department, tuyamba abantu okugula ettaka. Era ne kati nina ettaka lye ndi mu kutunda liri bwe bajja. Eka njituna miliyoni 2 mwaga, mwabiri, abagala small plots. Era muyinza contacting House of Wealth. Tugenda tunda ebintu nga biri genuine, chapa. Temulimu kubuzaabuza. Alex Kazora, guy, we make money abroad. Waliwo mukyala ali bweru tulimu kumuzimbira nyumba z'abapangisa. Tulimu kuzimbira nyumba z'abapangisa era kati wetwogera tumaze okuba plaster. Ennyumba eyo njagala tugenda kugimala bulungi. There are 3 rentals. Bwetunaazimala nga tumussa bulungi ku kamera ye yaba ababuulira. Nti obukadde bwange buno nga 10 nabuweereza House of Wealth. Ne banzimbira rentals zange era zizino tuziyingidde. Ekyo tugenda kukikola tukimale. Tetwagala bantu balowooze nti abantu ab'emitima emirungi twaggwayo. Tukyaliyo. Sidney Chalimpa agamba atya? Newton Buteraba House of Wealth, make it clear. Just tell them the difference between borrowing and leverage. Otherwise, banji tebajja kategeera. Anti nakugambye leverage nakinyonyodde era mbadde nkuwa forms za leverage. Leverage natandise tulaika temwabadde nga tutandika. Tuwatandise na opener. Kwe kuko example ya leverage lwakubanga tutte mu kwewola bank. Eyo form ya leverage of using other people's money. Oyina fuba laba nti ky'ogenda ofunamu kisinga kye bakusabye eryoteekemu mu sente ze weewoze. So ndi ku leverage ya using other people's knowledge. Obadde okimanyi nti nno tufunira abantu ettaka tuyamba n'abantu okuzimba. Naye nze si nze. Saasoma engineering. Saasoma surveying. Saasoma structural engineering. Sirina broker. Sikwegasi. Naye njagala nkulage how we use other people's knowledge. Oli bwajja n'agamba nti ayagala kugula ttaka.
Aha. Kati njagala olabe Master Leverager House of Wealth. Omanyi buli kyetu. Teri yonze kye nsomesa kye sitassa mu nkola. Buli kye nsomesa nkissa mu nkola n'enkulaga bwe kifuna. Kati nkusomeseza form ya leverage gye bayita using other people's time. N'enkusomesa form ya leverage gye bayita aha. Alexander Chibirwa Gambi, you're talking of land of 200 million, rentals of 100 plus. What of lower income earners on Che who can only raise 10? Alexander, your 200 million, it's a full acre. Chitegeza anti buli piece ye takerimu ya million inga asatu mutamu. Ochitegeza. Nebo boya gata takali ya million tano. Nebo boya gata takali ya million musamu. Nebo boya gata takali ya million kumi. Botu kubile simu House of Wealth. Tusoka kumanya goal. Yotuku yamba ko to set a goal. Kupate tuagale bintu wikule bukozi fwa. Ochitegeda. We help you set a goal. Tukubuza. Etako ya galali ya farming. Oya galali ya commercial. Ochitegeda. Farming, commercial, personal. Nugama njagala personal. Oba njagala commercial. Bugatu ya gali ya personal nga tukubuza. Wamaze doku setting ebya kamasi ebya commercial kwa gabi oja musente. Kwa tu wagala utandike na bya commercial. Ulioko gende mbya personal. Ochitegira. So amataka tusobola kufunina amataka gunafu. Kastoga anti njagali taka ngaliva mu. Njagali taka lidi nina milioni zanga musamu. Sevize milioni zanga kuminabini. Sevize milioni zanga abidi. Nebobo gambia savings obukade wange chinana oba chikumi oba bibiri. Ochitegera. But this is the issue. Nti betutu ukamu using other people's knowledge. We are master leveragers. Kubango kufune taka. Feka stogeza na utugambo ya gada taka ya kuzimba mtu gambe rentals of apartments. Nga tusindika yoba broker bafe. We use their time. We use their knowledge. Okalabi. Broker wahamala na gamba ina chafunye nga tukubira nga tugamba kino kye twafunye kya sente wechit na ye broker ye bei jatu watuji comparinga ne valuer fetu ina ba valuer bali professional so tusindika yo valuer na alambula na gamba okusinzira ku broker bwagambye ne environment ne neighborhood eriyo etakeri olyandi badeli ya value eno so we are using other people's knowledge, the broker's knowledge and the valuer's knowledge. Kasta broker ne valuer bamala nga tusindika surveyor. Surveyor nga ja apimanga nga amanya nti ekiri kuchapa. Chechiri ne kuchi ku ground. Surveyor nga agenda ne mlands office nga tumanya nti kutaka eryo tekuliko bank eribanja, tekuliko wachikakayana, tekuliko chichi. Ebyo nabwe tubimala nga tuyita lawyer. Luya wafi, ngatani kukuwandika, ndagano, ngetakali tusa transfer, okuva mori, paka mugu wagula. Kote webe lida na u, gubeda wa leveraging, wakoze seza House of Wealth, wasigalonyo wakachayi, ngaba tukuweleza WhatsApp. Buli chatukula tukuweza WhatsApp, nolaba. Olaba netakali ogendo kugula, tetugamba bugayenti tuwafunye taka. Tukuweleza Google Points, tutuwala yo surveyor. Nalaba Google Points. Global Positioning Points, sezo, nezituzi kuweleza. Ngabuzi samu Google Map, oba Google Earth. Kutuwala ida dali takawelidi. So loyo lumaro kuandika, ichapanga, transfer etandi kukuruma. Transfer weruma, ngichapa chida manyago. Bobo chagala nga tuchikuweleza via DHL. Bobo chagala abamu mkumao. Ochitegira. Bamu mkumao ngu ochisanga ngu ochitwala. Ochitegira. So, orumalecho nga loya mazo wandi kenda gane. Chapa chochifunye. Uinzo gama antikakano manye Newton. House of Wealth njagale nzimbireko. Era tudamu ni tukozesa other people's knowledge. Wanuansi waliwo msajabamu ita Paul Semakula. Yomukuba architect yaba singano kudizaininga.
ni wanu wanu ochimanyi tino bwosala no sali kubu wali u architect bamuita Angeletti ochitegera Angeletti designs ba architect batu baneto rundi mikwano janga bamuna soma nabu abalala neba partner ba house of wealth so bwemba tukiranga ba designing anga tukulaga design ngozi aba josima ngogamba ati yujensimi nga lawyer awandika ndagano nga munayo tuwa kubera ba agent bo ba contractor bo nga tutandika okitegeera naye tukozesa architect olumala tuina civil engineer yatandika okuzimba olaiwe tu bwetukozesa leverage nti nze sagenda kusomera okusoma bwa lawyer kusoma bwa engineer kusoma bwa architect ebyo byandi bade binetagisa architecture myaka 5 civil engineer myaka 8 ngo simwenda lawyer myaka 5 ejo 14 nteka mu kitono nebafunako nange nemfunako nawo ali mu diaspora nofunako ye leverage abakozesa leverage bebayitawo oyina okubeera nga you're working through people of course abantu bagenda soka bakubbe abantu abalala kimanyi wabakozesaako ne bakubba okitegeera kati bwosalawo n'ogamba nti tekikyakozesa bantu you will not leverage ojja kutambula naye nga togenda nnyo mu maaso okategedde ako oli ayinza okugamba ne house of wealth njesiga ntya house of wealth munayesiga ogenda osooka ogyesiga kampuni esinga obadde okimanyi nti kampuni esinga okukola omwenge mu nsi yapangisa house of wealth okusomesa banyini mabaala mu Uganda amabaala agasinga obunene kampuni esinga okukola omwenge mu nsi abakolera emyenge egyo gi Budweiser kati kampuni enene eyina obuwumbi yesiga house of wealth okitegeera ate ffe tunaddukira wa bwe mbeera ku mande nti onoonya ojja kunsanga ku NTV teesa ffe tetulina we tuddukira omulimu gwaffe kutambulira ku NTV nga ku mande NBS bwe batuyita ku mawulire ag'essaawa essatu BBS Bukedde TV Spaghetti Fetetui House of Wealth tetuina wetwekweka tuli ku plot 23 kanjo chajovola abowereza sente tukolere ebyo byozaagamu tetusobola kwekweka kuba omulimu gwaffe guli ku TV era bwembeera nekwesa oba olina kunnida mu parking kale kamalirize na kano lusibabuza yo cheaper plot begins from how much milioni nga 5 ku musanvu Prince Akim abuza do you upload these recordings on your YouTube channel je bagenda kubisayo byonna Koche Kohe nabuza how big do you trust your brokers because Ugandan brokers are almost the same money minded mpozi chenja ukubu ya Koche Kohe we don't trust people we trust systems bana abantu ekisooka betukolagana nabo kati surveyor wange tebeza surveyor wange nasoma naye Makerere surveyor wange nasoma naye Makerere Makerere naliyo 2003 that's 15 years oyo surveyor wange lawyer wange gwe mpita my lawyer namusinkana mu 2008 that's 10 years architect wange mumanyidde kuva 2003 that's 15 years civil engineer wange nasoma naye primary kandeyongera amazi civil engineer omusajja eyagenda nazimbire anzimbire ebizimbe nga afunye contract nasoma naye primary ngoma iwe najisoma primary najisoma kutandika mu 1990 nali mu P1 mba nyingira bwenti mu P2 mu P3 which is 1993 civil engineer gwe nkozesa leero naye najja natandika okusoma kati twakula tusinkana naye mumanyi kuva 1992
Eje miyako jimanyi. 1992. Eje miyaka tejiri mwabi. Uchitegele. Mumanyi dekuva 1992. So, mumanyi okumale banga dene. Abantu benkola gana na yu nabu. Njaga kulaba, njaga kumaliriza. Njaga kumaliza. Onaga kola sugar cane farming. Mukube 0706582868. Mukube mufuna advice ku any form of business you want. Njaga kumaliriza. Obadde okimanyi nti, by the way, ndi mukumaliriza. Obadde okimanyi nti ebintu byonna bye tukola ebitatera kuvaamu ssente, we never interrupt those things. Kanku ekyokulabirako. Omuntu osobola omukubira essimu n'amisinga call yo n'atakwata simu. N'omubuuzo why? Lwaki tewakutte essimu yange? N'agamba nabadde mu kinaabiro. Nga naaba. Yabadde anaaba ta interruptinga kunaaba. N'omukubira why? Lwaki tewakutte essimu? Nabadde ndi mu toilet. Si ta interrupting a toilet. Numbuzo why? Nagezezako kulichinga nesa kufunye. Ntia nabade nebase. Ta interrupting a tulo. Why? Wachi wabade na kubide simu nga tujikuwata. Chichiche wabade ko. Nabade mvuga. Wabado chimanyi ti abantu manji nyomu si. Bako lebi intu. Na hebi intu ebitatera kuleta sente. Tebabi interrupting a. Okitegeera mbadde njagala otandika okufunayo eddakiika entono nga bakukubira essimu n'otagikwata nga toyagala bakuinterruptinge ng'onoonya engeri gy'okozesaamu other people's time, other people's money, other people's knowledge. Okategeera njagala otandika okufuna obudde nga bwe weebuuza other people's time, other people's money, other people's knowledge. Njagala utandika okubeera nga weewaayo eddakiika nga asatu ne bakukubira essimu neevuga n'otagikwata ng'oliko ky'oli mu kubala. Ne bakubuuza waayo nakubidde essimu nga togikwata noga nabadde ndi mu kugezaako kunoonya ngeri gye leveragingamu. Kuba abantu balina resources, abantu balina amataka. Balina amataka naye tebagakozesa, olina abeera ne eka bibiri. Rich Bill's Winter. Enamba eri 0706. Mukwano gwaffe Moses, Moses Blessed e Canada atera okusuula mu wano obuntu obukugambe. Enamba yaffe eri 0706 582 868. Jangu plot 23 ekanjo kya jangu tukusomese business. Use our knowledge, other people's knowledge. Kati okimanyi mbu wano kyetuli mu kusoma, this is master leveraging. Nti nze nkozesa system Mark Zuckerberg gye yasaawo edda. Okitegeera Mark Zuckerberg yasaawo edda Facebook. Nze nina kujja buzzi n'amagezi, ate n'amagezi sigange nagasoma mu bitabo. Amagezi nagajja, I'm using other people's knowledge, bye najja mu kitabo nekozesa other people's systems. Mark Zuckerberg yasaawo edda Facebook n'entuuka ku bantu enkuyanja. House of Wealth tutuka ku bantu emitwala abiri buli mwezi. Kitegeeza we reach 1 million people every 4 months. Okategedde? Ekyo kye bayita master leveraging. Senga nasalawo n'enzijamba kunkone buli omu ku geti ye, senga siwezanga bantu lukaaga. Naye bwenzija n'enkozesa system nga Facebook, I leverage. Teweera birengeri gye twatandise. Okitegeera ono ye soda, bano be bantu, eno ye Facebook. Nze nkwata bwe nsumulula wano nteekamu katono, nze nzija n'enjogera Facebook n'ennyamba okutuuka ku bantu ababeera abantu abangi ennyo. So kalika number focus systems, ndowooza okategedde bwe kakola. Nti the internet system already weri Facebook. So bwe nzija ne o sharinga, tubeera
to leverage other people's time, other people's money, other people's knowledge and systems. Newton Buteraba, House of Wealth. Njagalo sharing a video no. Nkusabo sharing a video no. Kwa njagala abantu abalala bayige. Abantu abalala njagala bayige. Sagala abantu bewole sente. Sente zibalemo okusasula. Sente okutuko okuzeola. Because you want to leverage by using other people's money. So kubalemu. Obacho ugendo kula china asobolo kuleta interest. Eberenga boji comparing ane interest umusajja jayagala. O ina leverage oboli ko waguru mukama abankumire mwina bana sharing a video no mukama abampere bi musingo okwagala twagala tuyigirize gwanga egwanga terugenda direka tideka chechim guno musomo gwa leverage sengo badu yaga gusoma nogendo some masterclass on leveraging bayinzo kuchajinga sent toyinza kuzibala na ye tugenda kugulawo ekibiina njagala bategeza nti by starting starting November tugenda kuba tutandise okusomesa masterclasses katinga ebintu bino byemba somesa mbirambululira ddala mu kibiina ng'omuntu asobola okujja n'asoma kati leveraging kwatako n'embeera njagala nemba somesa nojja wano ku House of Wealth plot 23 Ekanjocha ne kusomesa za ddala engeri gy'oyinza okutunuulira looni engeri gy'etambula n'olaba whether you can leverage. Like, love, share our video. Mukama abankumire. Newton Buteraba, House of Wealth. Bye.